protester. Qu'à l'aide de la RDC, des gens sont torturés, violés, assassinés, et les gens sont témoins et se taisent. Aujourd'hui, nous sommes en 2024, nous avons redémarrer les marches. 25 ans qu'à l'aide de la RDC, des gens sont torturés, violés, assassinés, et les gens sont témoins et se taisent. Aujourd'hui, nous sommes en 2024, nous avons redémarré les marches. 25 ans qu'à l'aide de la RDC, des gens. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe update okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ng'okwekalakasa kukyagenda maaso mu ggwanga lino erya DRC mu kibuga ekikulu Kinshasa abeekalakasi nga beeyiye ku nguudo beekalakasa nga balaga obutali bumativu eri amawanga gano ag'ebweru ag'abazungu agasirise ate nga galaba ekitta bantu nga kigenda maaso abeekalakasi bano bavunaana United States okubanga yeeri mu mabega w'eggwanga erya Rwanda okubanga yenyi gira mochita bantu abekarakasi bano beeyiye ku street nebo kyebipiira era tebakomyoko balumbye embassies okuli embassy ya US ne Belgian ne bawanula flags eziri ku embassy zino ne bazokya bano nga bagamba nti si basanyufu n'amawanga gano agenyigira ate mochita bantu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo Eastern Congo banansi bana ba Democratic Republic of Congo bavunaana ggwanga erya Uganda ne ggwanga erya Rwanda okubanga lyenyigira mochita bantu ekirimu okubanga amawanga gano genyigira mu kitabantu Eastern DRC naddala eggwanga erya Rwanda okubanga disupportinga abayekera aba M23 polisi mu ggwanga lino erya DRC yabakubyemu omuko ogubalagala okulaba nti ebagoba ku nguudo nga okwekalakasa kweyongedde nga bantu bangi beeyiye ku street nga balaga obutali bumativu eri embassy zino ez'abakulu naddala n'ekitongole ekya UN mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo abeekalakasi bano abagamba nti bakooye ekitabantu ekiri mu Eastern DRC era bavunana egwanga erya Rwanda okubanga lisupportinga abayekera bano aba M23 abeewera nga bagamba nti bajja kuwamba egwanga lino erya Congo era abayekera bano aba M23 bo bagamba nti bajja kununura egwanga erya Democratic Republic of Congo. Update okuva mu Eastern DRC nate oluvanyuma lwaba yekera ba M23 ogezaako okuwamba ekibuga ekya Sake oluvanyuma lw'okulemesebwa abajasi aba FADAC awamu ne SADAC Eastern DRC abayekera bano olunaku olw'eggulo bazeemu nate okulumba ekibuga kino ekya Sake nga bagezaako okukiwamba wabula kigambibwa nti abajasi aba FADAC n'aba SADAC nate babalemeseza omulundi omulala nainga kumulundi guno nga okulwanagana kubadde kwamanyi nnyo nga bayekera bano aba M23 babadde babuzaayo kilometers ntono nnyo okutuuka mu kibuga Sake bakiwambe abajasi aba FADAC bakozeseza ennyonyi yaabwe emanyiddwa nga Sukhoi 25 fighter jet era Sukhoi eno yakasuse bomu mu nfo z'abayekera bano aba M23 ekintu kino kyakozeseza nnyo abayekera bano aba M23 okuba nti ate bazeeyoko emabega era bwe batyo bwe balemeddwa okuwamba ekibuga kino ekya Sake abayekera bano aba M23 baagala okuwamba ekibuga kino ekya Sake olw'ensonga nti kikonnectinga n'ekibuga ekya Goma singa bawamba ekibuga kino ekya Sake kijja kubanguyira nnyo okuwamba ekibuga ekya Goma
ngokulwanagana kuno kugenda maso abantu banji baduse mu maka gawe era abasinga tebakyamanyi eka ne mu kibira. Eastern Democratic Republic of Congo ngeri kumpi n'eggwanga erya Uganda abanoonyi b'obuddamu bo bakweyongera mu ggwanga lino erya Uganda nga naddala abo abava mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Okulwanagana ku kyagenda maso naye mu kibuga Kinshasa President Felix Tshisekedi ye yalayira n'agamba nti ajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti alemesa abayeekera bano aba M23 okuwamba ekibuga ekya Goma. Era weekend ewedde yasisinkanye ba general ab'enjawulo mu ggwanga lino erya DRC nga boogera ku nsonga ez'ekibuga ekya Goma n'ekibuga ekya Sake. Era President Felix Tshisekedi yabalagidde n'agamba nti bakuume ekibuga kino ekya Sake n'ekibuga ekya Goma. Stay tuned and don't forget to subscribe.